I'll put you in front of my melodies. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, oh, you are all that matters. Oh, oh, you are all that matters. Oh, oh, you are all that matters. Oh, what would I live for if I don't have in my life? What would I gain if you take the Holy Ghost? What would have become of me if I didn't see your light? What would have been said of me if you didn't hold my hand? Now I've come to realize that you are all I have. You are all that matters to me, Lord. You are all that matters, Jesus. I'll put you in front of my melodies. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Hallelujah, hallelujah. Father, it's only you who matters in my life. It's only you who matters. Where would I be if you did not hold my hand? Where would I be if you had not held my hand, Father? Where would we be, Father, if we had not seen your light? What would have been said of us, O King of Glory? Father, we worship your name, O Jesus Christ. Father, we bless your name. It's only you who matters in our lives. It's only you who matters in the ministry. It's only you who matters in our families. It's only you who matters in this world, Lord. Father, we bless your name and exalt your name. Omusimba omulungi Yesu Kristo, nate tukwebaziza olunaku lwa leero. Haleluya. Tukwebaziza taata. Tuzze mu kaseera akalala nate okubaako kye tugabana mu evening glory taata. Era nga kitundutundu ku conference y'omwezi guno weebala omwoyo omutukuvu gwakiganyizza. It's only you who matters. Kyetuva tukwaniriza amasekati gaffe kuba bw'oba toliiwo Mukama taata tewaliwo kigenda kutambula. Because it's you who matters. If you're not in our midst loving Jesus, everything else is useless. Everything else is just background noise. Father, Lord Jesus Christ, come and take your place. Fill this place with your presence. Loving Jesus, open up our spiritual ears that we may hear from you. Our eyes that we might see, O King of Glory, exactly what you want us to see in your word. In the mighty and powerful name of Jesus Christ. Conference the Impact Conference, O King of Glory. Indeed, Father, Lord God Almighty, as you take your place, as you sit on your throne, loving Jesus, as you reign, O heavenly Jesus, let every word that comes from your throne impact our lives in this conference. In the mighty and powerful name of Jesus Christ, we have prayed and believed. Amen. Hallelujah. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo, Christ Church of Prayer Ministry. Bannange mbaniriza nnyo mu kaseera kano nate aka evening glory. It is our first day of the second part of our conference. Amen. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Lunaku lwaffe olusooka mu paati ey'okubiri eya conference yaffe ey'omwaka guno. Ani asobola okujjukira paati esooka eya conference ebadde eyogera ku ki? Amiina. Paati esooka ebadde eyogera ku ki? Era paati ey'okubiri eyogera ku ki? Amiina. Paati ey'okubiri yeno yennyini gye tulimu. Paati esooka eya conference yaffe ebadde eyogera ku
Christ is life in single parents. Amen. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Christ is life in single parents. Ate tuliko part eyokubiri egamba family in ministry. Amen. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Amanya nze Janet Rachel Kyakatonda, nange ndi muweereza mu CCPM. Ate ndi member mu David family. Mbagala nnyo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Mbatumiddeko nnyo. Ntumira konya abasumba bange overseer, ate nga overseer atukoze bulungi. Musumba ate banange abasingano tebamanyi linnya lya overseer waffe. Overseer erinnya lye nga bwolaba Nakyaze Janet ye Musumba Henry. Kati alina ekitiibwa kya overseer, alina ekitiibwa kya Musumba. Ate kati bw'oliwandiika n'okola Musumba Henry oba tokoze repetition. Yes, obanga agambe nti Musumba Jim Kwesiga. Musumba Kwesiga Jim. Nga Kwesiga ye Musumba lyerinnya lye. Yes, overseer nkutumiddeko nnyo Musumba waffe, overseer waffe nga overseer Musumba Henry. Nkutumiddeko nnyo sebo ne family yonna. Weebale otukoze bulungi ku emisana otukoze bulungi oze ate n'otuyitiramu noyongereza ku introduction yakoleddwa ku makya. Abasumba bange mbatumirako nnyo. Papa mawa nkutumiddeko nnyo musumba waffe, our lead pastor in CCPM. Tukwagala nnyo musumba waffe. Musumba Jim, thank you so much. Bwatuwadde introduction ku makya. Weebalire ddala nkutumirako nnyo. Ate omusumba w'abavubuka, musumba Jonathan, nkwagala nnyo musumba wange, nkutumirako nnyo. Ne family z'abasumba bange zonna nzitumirako mu linnya lya Yesu Kristo. Abaweereza ba Mukama sisobola kwerabira mwami Adimini, mwami Derek Gumikiriza n'omukyala nze muyita Mr. Gumikiriza of Mrs. Gumikiriza. Mbagala nnyo era mbatumiddeko nnyo mu linnya lya Yesu Kristo. Abaweereza mwenna in all departments, bamama bapapa, mutukola bulungi, mwebalire ddala, mwebale. Mutukola bulungi by the way. Mwebalire ddala mama w'amawanga bama PC nkutumiddeko nnyo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu, the elders of the church. Amina, mbatumiddeko nnyo. Papa Solomon, Papa Kasiba, mbagala nnyo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Ate mwatukoze bulungi. Can you imagine party yasoose yatandikiddwa aba elders nga bagamba nti obukadde magezi banenge mwatukoze bulungi. Ba elders mwatukoze bulungi, mwebalire ddala. Section eyo mwatuttemu bulungi. Actually bwe mbadde nga ndi mu kuyisaamu notes zange nendaba nga whoever set this conference nga kyali kituufu okutandika nga singles kyekina okutandika, then family n'eryoka ejja, because family egenda okutandika wasooka kubeerawo single. Nengamba mwakikola mukigenderedde, just mwakigattawo obugasi nga for a family to start single yalina okusooka okuba nga yazze. Amina, bannange mwatukola bulungi. Mukama abatuweere nnyo omukisa. Nina ebifaananyi bye ndabye wano waggulu. Mukyala w'omusumba waffe nga naye abadde oba ngiyite accident eyo, ndabye basi ya link wano ng'ekutta omuliro, ate nga ne mama Lizi ng'alabika abaddemu. Bannange kibi nnyo, abantu ba Mukama bonna babadde mu basi eyo. Naye twebaza Mukama nti kiraka tewaliiwo akoseddwa, nga bonna bafulumye nga bali bulungi. Bannange twongere okusabira abantu baffe Uganda, enguudo, ebidduka, twongere okusaba enguudo kwe tuyita. Amina, enguudo kwe tuyita, ekyawandiikibwa kya Mukama kisobole okutuukirira in Psalms 121 verse 8. The Bible says that he shall preserve our going out and our coming in. Twongere okusabira abantu baffe, twongere naffe okwesabira. Omulabe Sitaani naye amaaso agakanudde, kale n'otunulira basi ennamba neggwaawo, ate abantu ne bafuluma nga balamu. Oyo bw'ataba Katonda abeera ani nga amazima? Kyawandiikibwa ne kituukirira nti he preserved their going out and their coming in. Amina.
abali ku mukutu saawa eno mbatumiddeko nnyo mu linnya lya Yesu Kristo. Omusumba wange Jim Kajambo, mukyala Namagembe Jaliya omubwati Kajambo, Mariam, Precious Mariam, mukyala Jeni nkutumiddeko nnyo. Waliwo bamwami bamukyala eyasookeddeko ddala ku mukutu, nkulengedde naye erinnya siritegedde, oba mukyala Jemel something names, nkulamusiza nnyo. Weebale ennyonyi enkeeze, osobola okulumalayo bambi weebale kutwegattako, weebalire ddala kaseera ka conference. Amiina. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Nina ekigambo kyenzijukidde ntera nnyo okuwulira nga abantu bakikozesa nti nga barekodinga videos, tap oba tulinde abalala bajje, kind of mubimanyi abantu babyogera nti oba nga wetulinda abalala tap your screen oba tap oba your video, sibitegeera. Naye ffe tetugenda kukola tap. Amiina, tugende mu maaso n'okugabana ekigambo kya Katonda. Amiina. Mukama bawe nnyo omukisa. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Amiina. Yes, tuli mu kitundu kyaffe ekyokubiri mu conference yaffe era nga lunaku olusookedde ddala nga theme yaffe ey'ekitundu kino ekyokubiri tugenda kwogera ku family in ministry. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo era nga our theme scriptures ezatuweereddwa zeezo zetugenda okuyimiriramu. Kale nga tetunabaako kirala kyonna kye tukola, nsaba tusome ekigambo kya Mukama ekyo tulyoke tugende mu maaso. Amen. Ekyawandiikibwa kitugambye kitya mu Joshua 24 oba Yosua 24 olunyi lwa 24. Bayibuli etugambye, and the people said to Joshua, the Lord our God we will serve, and his voice we will obey. Amen. And the people said to Joshua, the Lord our God we will serve, and his voice we will obey. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Tudduke tugende mu 1 Timothy 3:5. Amen. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. 1 Timothy 3:5 yatugambye etya? 3:5 yatugambye, for if a man does not know how to rule his own house, how will he take care of the church of God? If a man does not know how to rule his own house, how will he take care of the church of God? Musumba mulungi Yesu Kristo, tukwebaziza olw'ekigambo kyo. Tusabe Taata Kitange kikola omulimu omunene mu bulamu bwaffe kaakano. Amen. Hallelujah. Yes, ezo the theme scriptures zaffe olunaku lwaleero zetugenda okuyimirirawo. Amiina. Twagala okulaba ebintu bya mirundi ebiri wano ebikoze sentence eno ebikoze theme yaffe. Twebaza Mukama nti abasumba baffe abasooseewo batunyonyodde kikwatagana family kyeki era ministry kyeki, era Mukama batuweere nnyo omukisa. Naye era nange tekiŋŋaana kukiddamu kuba tekirimu overdose. Kirimu overdose? Temulimu overdose. Yes, amen. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Twagala tusooke tumanye what is a family. Era tumala okumanya family, what is ministry, tumale tubigatte sentence eyeveeyo. Then what is the family gye tunaba tuyize in ministry. Amen. Wewa abasumba baffe batuyisizaamu naye nange munzikirize for purposes of okubigatta bisobole okunviirayo obulungi. What is a family? Amen. Obutayawukana n'abasumba baffe. It is a God ordained unit. Amen. It is a God ordained unit. Unity era kyekintu ekyawamu ekiri awamu, unit. Amen. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Ekintu ordained nga kyasibwako omukono, kyakakasibwa. Amen. Kyakakasibwa naye nga ku luno kyakakasibwa Katonda. In this case we are talking about a family of God. Amen. A family that was ordained by God, a family that is ordained by God. It is a unit of, it comprises of a husband, a wife, and children. Amen. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Abaana bano n'abali adopted, yes, babeera mu family era baba a family. Tetugenda kwawulamu, but family is an ordained unit. Amen. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Kale tugende mu maaso.
ate bwe tugenda ku ministry, the ministry is an act of serving God and others in love, humility and obedience. Ministry kikolwa sorry ekyokuweereza Katonda n'abalala mu kwagala, mu bwetowaze, that is humility, ne mu bugonvu. Obedience is obugonvu, to obey, okugonda. Kale amina. Yes, ye ministry, kwe kuweereza Katonda. Basically that is ministry, kuweereza Katonda n'okuweereza abalala. Amen. Mu kwagala, mu bwetowaze and n'obugonvu. Amen. Yebazibwe nnyo Yesu Kristo. Kale tuddeyo ku family yaffe. Tugambe nti family, it's an ordained unit. Family eno yatandikibwawo Katonda n'agyordaininga, n'agiteekako omukono, kyemba ngamba. Amen. Nga bw'olaba tugamba nti that pastor was ordained, so and so was ordained by the bishop. Amen. Yateekebwako omukono, yafukibwako amafuta, yanywezebwa, yasimbibwa. Amen. Mukama waffe Yesu Kristo yebazibwe nnyo. Ne family eno gye tuyita family. Amen. This unity was ordained by God. This unity, not unity, unit. UNIT yasimbibwa Katonda, yatandikibwawo Katonda, yanywezebwa Katonda, yafukibwako amafuta Katonda. Amen. It was ordained by God. Naye twagala okulaba, amen, twagala okulaba nti Mukama Katonda waffe bwe yali ateekawo family eno, what did he have at the back of his mind? Kiki yalina ng'ateekawo family eno? Amen. Mukama waffe Yesu Kristo yebazibwe nnyo. Mukama waffe bwe yali atonda family eno, mu bwongo bwe, amen, yalina ekyamulimu. Ng'olina ekintu ky'oteekateeka okukola, tomala gakikola fa. Amen. Tomala gakikola fa. Katonda teyakeera bukezi n'agamba, nfisizaawo ettaka lina lingi, kanteekewo omuntu. Bwe yali atonda family eno, yalina ekigendererwa. Era bw'amala okutonda Adamu, yalina ekigendererwa okugamba nti kakole ki, kateekewo ate n'omuntu omulala, becoming a family, a husband and wife. Yalina ekigendererwa. Amen. Yalina ekyamuli mu bwongo bwe. Ekisooka, it was love. Amen. Okwagala. Yatunulira omuntu ono nga alina ekimubulako. Kubanga Katonda kwagala, yalaba nga alina kumuteerawo ekimuwa okwagala. Amen. Ng'ebirala byonna Yesu ajja byagala, naye nga tewaliwo kyamisinga. Love was number one. Amen. Mukama yatunulira companionship. Amen. Yebazibwe nnyo Yesu Kristo. Ng'atonda family eno, God at the back of his mind yalinamu ekirowoozo kya companionship. N'agamba omuntu ono asagala abeere yekka. Era ebyawandiikibwa tuba tuzeeyo mu Genesis tubisoma. Ebyawandiikibwa bitugamba nti Mukama n'agamba kamutondere omubeezi, a companion. That's what the Bible says. Kamutondere omubeezi. N'aleeta Eva. At the back of God's mind yalinayo love, okwagala, wabeerewo nti omuntu ono ne bw'anaakola ki, ebisolo byonna bitondeddwa buli kintu, naye nga yalaba waliwo gaapu, tewaliwo kwagala nnyo. Naye n'agakandeete mutonderewo omuntu, n'atondawo. Yalina companionship, yalinamu love, yalinamu care, omuntu anaamufaako, omuntu anaamulabirira. Amen. Caring. Ekyo Mukama mu kutonda yakirina at the back of his mind. Teyatonda fa nti akedde bukeezi n'agamba kino kankikole nga bwe just kankole bukozi. Yalina care, yalinamu helping. Bino ebintu byonna tujja kutuuka mu maaso etubirabe, bigenda tuyambirawo era tugenda bikwasaganya tutya. Amen. Bijjiramu wa mu family, mu ministry nga tuweereza. Love ejiramu wa, companionship ejiramu wa, care, help bijiramu wa. Yebazibwe nnyo Yesu Kristo. Bino ebintu byonna nga ffe tetunaba kubyogera, nga tetunaba kwogera ku the family today in ministry, birina origin yabyo. Amen. Bino ebintu byonna bina origin yabyo, nti Katonda mu kutonda omuntu, Katonda mu kutonda family yabitandika, yali abirina. Amen. Lwaki ate yali abina? Because that is his nature. Era ekyo nakyo tujja kiraba mu maaso eyo. Mukama waffe Yesu Kristo yebazibwe nnyo. Mukama mu byonna atonda family eno for reasons of helping. Amen.
for reasons of helping. Hallelujah. Webale mwe mtukufu. For reasons of helping. Nekirala ffenna kye tusinga okumanya era singa mbadde gwembuuzizza buli omu kiyandugambye for procreation. Ensi okukola ki okwala. Amen. Which is very true. Which is very true. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Tujja kwongerako ekibuuzo ku ekyo wadde bifaanagana. Why did God create this family? Kifaanagana na kiri kitulaze nti mu kutonda yayina kye yayina at the back of his mind. Kati wano bwe mbuuza nti why did he create? Amen. Why did he create? Ekisookera ddala tewali kyensembezaayo procreation. Amen. He wanted to fulfill his purpose of procreation. Amen. Yayina purpose ey'okwagala ensi ejjule, naye nga ayagala ensi ejjule ki? Ensi ejjule kiki Mukama kye yali ayagala ejjule? Ekyo kye twagala, ye point actually. Ye point esingira ddala okuteekesaawo family. Ate bwe beteekeddwako family, point eyo bwebanga yateekesaawo family ekoze etya mu ministry. Oba erina kukola etya. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Point esinga obunene Mukama nga ateekawo family eno. Point esinga obunene Yesu yagitondawo olw'okwagala, yagitondawo olwa companionship, yagitondawo to care for each other or to care for others. Amen. To help others, naye waliwo procreation. Kiki kyali ayagala kyongere okwala. Just ngono ogamba nti nze nafunye musajja nzaale, nze kesitambanga nzadde buzaazi, kugamba nga toyina kigendererwa. Amen. In this case Mukama bwe yali atonda family, he had a reason. His purpose of filling the earth with people who bear his image. Amen. Yalina ekigendererwa ng'ayagala nti bw'atonda family eno. Amen. Omwami n'omukyala bw'atonda ensi esobole okujjula abantu abali mu kifaananyi kye, abantu abajja okusitula ekifaananyi kye. Amen. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Mama Peace juzi Wednesday eri yayogera ku the image of God, era n'ayogera ku physical image of God. Nti tetuli mu physical image, otherwise Katonda that means alinga kisolo. Kwata lero afaanana nze, nti afaanana Mama Peace, uli afaanana Musumba Jim, uli afaanana Papa Mawa, uli afaanana Musumba Henry, uli kugamba alina abantu bangi bafaanana. If it was for the physical, in this case it is for the spiritual. Amen. His image ya Katonda erimu okwagala. That is the image. Okwagala peace bingi ebyo nakwagala. Actually ne companionship byonna atubeererawo kye tuva tumuyita omubeezi za companion. Nti oba oli mukinabiro, oba oli mbuliro, oba oliwa wali, he's there. He's our companion. Omubeezi atabulawo. Bible egamba omubeezi atabulawo mu kulaba ennaku. Bannange mu ssanyu wali. Kati ye image ye. Amen. Until we can stand for others. Tusobola okubaawo okwagala ye image, okwagala okuyamba eye image ya Katonda. Kati eyo yensonga lwaki atonda family eno ng'ayagala nti ensi egende nga yeeyongera mu maaso, naye nga si kweyongera mu maaso kugejja bugezi in numbers. He wasn't interested in numbers. God is not interested in numbers. He's interested in the procreation of, I mean, in the earth being filled with people that bear his image, his spiritual image. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Family netandika ng'eri physical wano. Amina. Etandika ng'eri physical ne bazaala abaana. Amen. Naye tayagala kikomaawo. Ayagala ate mu baana abo generations zonna zigenda nga zeeyongerako ekifaananyi kye eky'obwakatonda kigende nga kirabisibwa. Eyensonga lwaki family etondebwa. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Naye nga family eno bwe mala okutondebwa, tugambye nti ekifaananyi kye ensi esobola okugenda ng'ejjula abantu abasitudde ekifaananyi kya Katonda. Ekifaananyi kya Katonda ekyo kigenda kutambula kitya, kigenda kubeera kitya mu bantu. Somewhere in the Bible, omwami mutukuvu anzijukizza ekyawandiikibwa ekyo. Waliwo Bible ndowooza mu Baruumi oba in Romans.
chapter ndoza njera it is chapter 10. Yeah, it is chapter 10. Ngonootera okutuuka ku verse egamba nti faith comes by hearing. Wow. Wagguluko awo. Ndowooza weewo wegambira nti banaamanya batya nga temubabuulidde. Amen. Azina okubuulira enjiri. Our verses ndowooza bwe zigamba. Amen. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. N'ekifaananyi kya Katonda kino kigenda kutambula, kigenda okweyongera okukula ng'ate family negenze ekyongera mu maaso, family negenze ekisomesa, family negenze ekiteeka bulijeko mu kukula nga n'abaddawo bagenda basomesebwa. Amen. Mu bufunze omugaso gwa family eno ogutondebwawo, amen, is to evangelize, of which evangelism is key in ministry. Omutwe gwaffe ne guvaayo family in ministry. Family mu ministry ekola ki? Omulimu ogw'amaanyi mu family is to evangelize. After evangelizing, yeebazibwe nnyo Yesu Kristo, after evangelizing n'osobola okubeerawo multiplication in people that bear God's image. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Family wegenda nga evangelizinga ebuulira enjiri. Amen. Ng'enjiri egibuulira etya? Njiri kijebuulira? Actually kyekibuuzo kye nandibuuzizza. Njiri kijebuulira? Enjiri ey'okwagala, enjiri eya humility, enjiri eya Kristo. Amen. Enjiri eya Kristo ejjudde emirembe, ejjudde obukakkamu, ejjudde obugonvu, obedience, amen, loyalty. Ebyo byonna yeebazibwe nnyo Yesu Kristo y'enjiri eyo. Enjiri eyo egenda ng'ebuulirwa mu families, ng'egenda ebuulirwa okutandikira ewaka, okutandikira mu baana, ogenda okwekanga nga ensi yonna ejjudde people who bear the image of God. Image of God gye twogedde nti not the physical, naye eno spiritual, okwagala ebyo byonna. Amen. Byonna biri in the image of God. Lwaki twogera ku family? Amen. Before ministry. Yes, family comes first before ministry. Amen. Nti obuweereza bwonna, okuweereza kwonna kutandikira wa? Kutandikira mu family. Ekyawandiikibwa kye kiva kitugambye mu Timoseewo nti onoosobola otya okulabirira ekkanisa, onoosobola otya okulabirira obuweereza ng'olemeddwa okulabirira family yo. Amen. Ekyawandiikibwa bwe kitugambye ng'olemereddwa okulabirira family yo. 1 Timothy chapter 3 verse 5 bwetugambye. Meaning obuweereza bwonna, every ministry starts from home. Era awaka obuweereza bwe babuganye ekkanisa eba tejja kusoboka. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Kyenva ntandise nga mbawa introduction ya family nti Mukama mu kutonda family yayina something at the back of his mind. Nga yagala ebeeremu okwagala, ebeeremu companionship. So he expects the family, the same family that he created in his own image. Eyo family gye yatonda nga agyagalamu okwagala, kyekyo kyennyini kyagala kyebeesitula mu kuweereza mu ministry. N'olwekyo family oba era family etalina kwagala terina kyesobola kukola ministry. Family etalina humility, family etalina kigambo, family etalina okusooka ennyingo za Katonda, family etazirina tesobola kuyimirizaawo family. Ekyawandiikibwa kitugambye nti osobola otya okulabirira ekkanisa ya Mukama nga gwe tosobola kulabirira makaago. Bw'oba mu makaago teriyo kwagala, bw'oba mu makaago teriyo ennyingo za Katonda, the basics of God's image, bw'oba tozirinaayo, how will you take care of ministry? How will you onoyimirizaawo otya ekkanisa? Tuli ku theme family in ministry. Awo kati tulaba nti the two have to be together. Family in ministry. However, if the family is broken, if the family is corrupted, ministry will be corrupted too. If the family is broken, ministry ejja kubeera broken.
Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Awo nsobola n'okuleeta ekyokulabirako. Family bwebanga nti terina, tekoze, tetambulidde mu Katonda. Family tujjukire nti obuweereza butandikira mu family. Bweba tekoze kyerina okukola, ministry emenyeka. Bayibuli etugamba nti train up a child mu kkubo lya Katonda, nti bw'anaaba akuze aleme kulivaako, nti obuweereza buno butandikira waka. Tugambye ministry, tugambye family, erimu abaana, erimu taata, erimu maama. Forget about okubanga oli single. Yes, okubanga oli single, forget about it. Tuli ku family, the original family, Mukama gye yatonda, omwami, omukyala n'abaana. Amen. Sigambe nti ate gwe single parent, nti gwe toli family, n'abaana bo toli family. No, tujja kutuukawo. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Nti Bible etugamba nti train up a child, nti ewaka we watandikira evangelism, in the family mwe mutandikira evangelism. Mu family mwe mutandikira okusomesa ekigambo kya Katonda. Mu family mwe mutandikira okusomesa okwagala. Omuzungu kyava agamba mbu charity begins at home. Nga tenatuuka kusaasaana mu birala byonna. Nga tenatuuka kuyimirizaawo kanisa. Nga tenatuuka kubuulira njiri. Are you preaching the same gospel in your family? Oyimirira n'oyogera kintu kye kimu mu family. Amen. Tugambye nti family bwe bateteredde ebirala byonna bigenda kugwa. The family should act as the first example. Obuweereza busobola okuyimirira. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Ne tukwata bino ebyawandiikibwa ebibiri ne tubigatta. Ne tugatta ebyawandiikibwa ebibiri bino. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Ne tugatta 1 Timothy 3:5. Ne tugatta ne Joshua 24. Amen. Joshua 24 eyo njala tugitandikire ku verse 14. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Tusobole okulaba sim scriptures zaffe wano kye zitugamba. Tujja gitandikira mu verse 14. Tuyinza obutagisoma yonna chapter 24. Naye theme scripture yaffe tugamba in verse 24. 24 of 24. Naye okwagala okugitegeera tusobola okuddirayo ddala in verse 15. Katandike ku verse 15. Abaana ba Isirayiri balina bye baali bakozeewo. Joshua n'ava mu mbeera. Amen. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Joshua n'ava mu mbeera n'abajjukiza byonna ebyemabega, n'abajjukiza. Tujja gisoma mu budde bwaffe. Verse 15 abagamba, and if it seems evil to you to serve the Lord, kantandike ku verse 14. Now therefore fear the Lord, serve him in sincerity and in truth, and put away the gods which your fathers served on the other side of the river. Estegeza balina bukatonda bali batandise okuweereza. And serve the Lord. Yabagamba. Amen. Twagala kula family giramu wa. Verse 15 agamba, and if it seems evil to you to serve the Lord, choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the river, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. But kikapata kasembe mu verse eyo agamba, but as for me and my house, but as for me and my family, but as for me, we will serve the Lord. Oyo Joshua yagamba. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. But as for me and my house, we will serve the Lord. Si oyo chapter verse gwetugamye mu Timothy nti onoosobola otya okuyimiriza ekkanisa nga family kulemye. Joshua wanakakasiza ddala nti ye ne family ye baweereza Katonda. Already nga setinze example mu buweereza. Asetinze example eri abo bamutunuulidde. Bw'aba yali musumba wa kaseera ako, endiga yali amaze ozisetingira example. Amen. Naye nga example itandikira mu family ye. That is how family comes in ministry. Nti erina omulimu omunene gwekola. Yali already amaze okusetting example nti okuweereza Katonda kutandikira uwe waka. Before he does anything with the Israelites, before he commands them to serve this God, the God he was telling them about,
it had to start with his family. Amen. Yebazibwe nnyo Yesu Kristo. Before we stand on the kituuti ne twogera bye twogedde, evangelism should start from our families. Tulina okuba families zaffe already nga tulina kye tukola. Family mu ministry erina okuba nga y'amaanyi nnyo, because ministry starts from, tulaba wano nti ministry eya Joshua yatandikira way back from his family, from his home, from his house. Ye Joshua okulaba nga he ministers to the people. Tugambe ministering is a ministry, is serving God and others in love, in humility. Agenda okutandika okuweereza, ayimirira okuweereza abaana ba Isirayiri. Amen. Mukama waffe Yesu Kristo yebaze nnyo okuweereza Katonda ne Mukama bye yali amwesigisizza nga ye kanisa yakaseerako bwe mba nkiyita aba Isirayiri. Ye obuweereza bwali butandikidde waka. He was already setting an example from home. Agamba inze n'ennyumba yange, before he okuteeka abantu bano okubasibako Katonda, ye yasooka kukikola ewaka. Yebazibwe nnyo Yesu Kristo. Yasooka kulaga good example nti ye n'ennyumba ye, ne tulyoka tweyongerayo. Bw'amala okulaga example eyo, ne tulyoka tugenda in our theme scripture egambye abantu nga bagambye bwe kiba kyekyo omaze okutulaga ekifaananyi ekirungi, family ye emaze okutambulira mu Katonda. Ofiti nze mukyawandiikibwa ekigambye nti nze family yange nsobola ogirabirira, meaning nsobola okulabirira ministry. Kati kyekino kye baddamu in verse 24 nti okay, the people say to Joshua, the Lord our God we will serve, and his voice we will obey. Lwaki boogera kino? Because leader already abalaze nti family ye egenda kuweereza Katonda. Amen. That is how important the family is in ministry. Family bweba menyefu ne ministry ejja kugwa. Kuba leader anaweereza atya Katonda, leader anayimiriza w'abantu, leader anakola atya ebyo by'alina okukola nga family ye emulemye, nga he cannot stand n'agiweera obujulizi nti family yange eweereza Katonda. Therefore, okuweereza Katonda, family must be involved. Amen. Yebazibwe nnyo Yesu Kristo. Ekyokulabirako nagambye nti if a family is broken, the ministry will break. Amen. If a family is broken, ministry eventually will break. Yebazibwe nnyo Yesu Kristo. Ministry will collapse. Ekyokulabirako bwe tugenda mu 1 Samuel chapter 1, tusoma ku mwami Elkana. Elkana yalina abakyala babiri, naye njagala kusoma ku Eli. Yebazibwe nnyo Yesu Kristo. Njagala kusoma ku Eli, ndowooza okusinga part eyo gye njagala eri mu chapter 3. Yeah, actually it is chapter 3. Amen. Yes. Okuva mu chapter 2 ne chapter 3 awo wonna nina kye njagala okujjayo ku a broken family. A broken family will lead to the collapsing of a ministry. Amen. Yebazibwe nnyo Yesu Kristo. Tusoma ku mwami ono, he was a priest Eli. Nga ina batabani be, which is a family. Yebazibwe nnyo Yesu Kristo. Naye akaseera katuuka olw'okuba teyasobola kuwanirira nkiyite ntya. Bible ekiyise etya in 1 Timothy. Ekyo 1 Timothy kyayogerako. Eli kyamulema. Kubanga kyamulema tulaba nti obuweereza bwatuuka ne bumulemerera. Amen. Yebazibwe nnyo Yesu Kristo. For if a man does not know how to rule, okay, rule. Bible ekiyise rule. Eli kyamulema to rule his sons. Eli kyamulema to rule his family. Yebazibwe nnyo Yesu Kristo. Joshua kye yakola, Joshua yagamba I and my family, yayimya n'akyogeza ki buvumu. Joshua kye yakola. Eli kyamulema. Bible bwe tusoma tulaba nti batabani ba Eli batandika okukola ebitaliyo.
batandika okukola ebyomuzizo byesijja kumenya kati olwakadde batandika okukola ebyomuzizo mu nyumba ya Mukama. Ekiseera ne kituuka n'okutuuka chapter 3 etugamba and the word of the Lord became rare, nga n'ekigambo tekikyawulirwa. Ekigambo kiba tekikyawulirwa obwo buba bukyali buweereza. Mujjukire mu buweereza tuyimiddewo olw'ekigambo kya Katonda. Ekigambo kituzimba, ekigambo kituwanira, ekigambo kitulungamya, ekigambo kitulaga, ekigambo kitumulisa. Amen. The Bible says that in those days the word of the Lord was rare. Lwaki? Kuba wali watandise okubeerawo, things had started breaking. Lwaki biva kuki? Because Eli failed to rule his family. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. N'olwekyo family kinene nnyo. Family erina okukuumibwa mu Katonda. Family eyo yatandikibwa mu kwagala, in humility, in obedience, nga Mukama agitonda. Amen. Nti family bwetuuka akaseera nebeera broken, ekyo nja kukyesibako nnyo. A broken family will lead to a broken ministry. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Eli tumulabye nti akaseera katuuka in chapter 2 Mukama agenda kumujjako ki? Abaana be bagenda kutuuka ekiseera bafe, buli naye mwennyini afe, obuweereza bwe buto ne buggwawo. Naye thanks be to God, Mukama yali already asetinze gwagenda okuteekawo awaye Musa younger prophet who is Samuel. Amen. Kubanga God is faithful. Ye mu kutonda omuntu, actually faithfulness byonna, because that is his nature, faithfulness, loyalty, byonna ebyo byalimu. Era ye teyakyuka ku kigambo kye. Wadde ministry atandika okuggwawo, family eremereddwa, ministry etandika okuyiika, ye Mukama yaddamu n'asitula ekikye. Yaddamu n'asitula ekikye n'ateekawo prophet Samuel. Amen. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Naye a broken family will lead to a broken ministry. Ebyokulabirako awo bingi, birina bingi ebya broken family, as in family bwerema okurulinga. Bible etugamba nti if a man fails to rule his family, if a man fails to rule, amen, anasobola atya? Njogedde ku a broken family, siri ku marriage, a broken family. Nina examples ez'enjawulo ezisobola okulidinga ministry okugwa. Amen. Tusobola okuddayo ku jjajjaffe Abraham. Weewaawo Bible emuyita nti jjajja w'okukkiriza. Amen. Akaseera katuuka mu buweereza bwe baalimu, kuba kambuyita obuweereza bwe baalimu ne mukyala we, akaseera katuuka alemererwa okurulinga. At some point alemererwa okurulinga amaka ge, to an extent nti omukyala yatuuka ekiseera ebimulemerera n'amutega omuzaana we oba abamuzaana. Amen. Servant we Haga n'amutega. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Naye ng'ekyo kireetebwa nti aba alemeddwa. Omuntu yenna bw'alema okurulinga amaka Mukama gamuwadde, kati anaayimirira ate n'agamba abalala nti temukikola. Anaayimirira ate n'agamba nti awo ogumiikirizo ojja kuyitawo. Abraham tumuleke tuveeyo awo. Tusobola n'okugenda ne ku Adamu ne Eva mwennyini. At some point Adamu yalemererwa okurulinga mukyala we. Nga tuzzeeyo ku Abraham, kamalize point ya Abraham. Nawadde ngamba nti nga ku Eli nti Katonda ye asigala Katonda. Ffe wetuwonoonera, ffe wetubiviirako, ffe wetunafuwa, families ne zigwa, ye asitula ateekawo pulaani endala. Amen. Yes, gwe ojja kuvaawo, ekyo kijja kuvaawo, amaka gakulemye, family ekulemye, meaning obuweereza ogenda tagenda kuleka. You drag ministry in the mud with you. Amen. Tagenda gireka, yajja kuteekawo kiki, because ye alina pulaani ye gyali ayagala. Alina pulaani ye ey'okulaba nti ensi ejjula abantu abamumanyi, ensi ejjula people that bear his image. Amen. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. So tagenda kuleka gwe omuntu omu oje dragging into the mud.
or dragging the ministry into the murder. Take a omulala. Era akwata Eli kuba family ya mulema, family ya Eli yona nagiwepinga off. Ye naddamu n'asitula ministry ye. Nga Samuel yagiliidinga Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Bwe tugenda ku Abraham bwe kyali. Naye olw'okuba nti ye Mukama already yayina plan ye yajjawo Haga. Oba Hagali n'amugjawo ye n'agenda. Plan n'esigala. Naye nga already obuweereza olw'akantu akatono kati. Olw'akantu akatono family n'emulema Abraham okugiruulinga. Mukyala we and the wife went out of hand. Nakola ekyali tekiriyo kantu katono katakakulemesa okurulinga family yo kasobola kwagala okusuula ministry era Mukama bw'abasi yagitaasiza yeke nnyini na wano katono buli kintu kiyiike ekyali mu plani ya Katonda katono kiyiike singa tekyali nti kya Katonda yeke nnyini yakiwaniridde kyali kiggwawo ne bali bakiyiye kuba plani yali yakuzaala amawanga gonna okuzaala omwana ow'ekisuubizo. Laba olw'okuba Abraham teyarulinga mukyala we teyarulinga makage kyemba nkozesa his family plan yali eyiise ne thanks be to God nti yagiganya kola ki kuyiika amen yajjawo ekyali kigenda okuyiwa family naki okuyiwa obuweereza ne bugenda mu maaso era ne kaakano tuyitibwa bazzukulu ba Abraham amen. Njogeddeko briefly ku Adam ne Eve. Kubanga ne Adam at some point family ye yamulema okukola ki yamulema okurulinga yamulema Bible izo kubanga tetulaga byonna Eva ekibala yakiriirawa ekiba omusota gwamusangawa meaning waliwo gap yatekebwawo awo. This man failed to rule his family amen waliwo gap yatekebwawo bwetudde mbulamu bwa bulijjo wano bingi ekitegeeze byabaawo mu eyo gaapu gye tutamanyi gaapu gye tutamanya Adam gy'ataarulinga mu family ye. If a man fails to rule his own home, his own family, how will he be able okuyimiriza obuweereza bwa Mukama? Bibuli bwetugambye yeebazibwe nnyo Yesu Kristo era mukadde ako akatono ke yalema okurulinga amakage ebyaliwo tubiraba nti up to now the consequences zetwadde tuyitamu naye olw'okubanga bwe ngambye nti Katonda his plan at the back of his mind when he was creating this family yayina kyali ayagala for the earth to be filled with people bearing his image amen yete yakiganya kubaawo kyava tutumira omwana we Yesu Kristo amen. Ebyo byonna byaliwo kyava tutumira omwana we Yesu Kristo family ate obuweereza ministry esigale ng'egenda mu maaso his purpose of creating a family esigale ng'ekyatambula yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Ate ekyokulabirako ekirungi omusajja ye ataaganya oba that is the correct word yes oba kyekyo kale oba accent yetaze n'ekyekyo ataakiganya kale kyo kyekigambo kye njagala okukozesa ministry okuyiika of which ono omusajja ono eno family y'omusajja ono kwe tulina okuyimirira amen hallelujah kankubireko omwoyo omutukuvu engalo ez'amaanyi omwami ono ye family saawa eno gye tulina okutambuliramu yeebazibwe nnyo Yesu Kristo eno ye family gye tulina okubeeramu okulaba nga obuweereza buyimirira. This is the family in ministry that we should opt for. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Omwami ono kyakulabirako kyamaanyi mwami kyono omwami Job oba Yobu yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. He managed to rule his family. He managed to rule. Ye musajja ono Bible gweyogerako in 1 Timothy 3:5. If a man cannot rule, in this case, if a man can rule, actually, ochizamu opposite. Amen. Njagala nziremu nkisome. For if a man does not know how to rule his own house, how will he take care of the church of God? Yebazibwe nnyo Yesu Kristo. In this case,
Job is that man who knows how to rule his own house. This we ought to take the example of Job. The family in church now ought to take the example of Job. Job byayimirira omukyala mwenyini n'avaayo n'amugamba lwaki teweegaana Katonda olw'ebyo byonna by'oyitamu. Job n'agamba kikafuuwe, nze sirifulumya kigambo kyange kibi, ekigambo kyange kyonna sirifulumya kigambo kibi against God. He ruled his family, he ruled his own house. N'agamba omukyala vaawo sirika ne beeyogerako tebiriimu, biki byeyogerako ebyo. Naye nga tenga yali asobola okugamba kabiite kale nga bw'ogambye akamwegaanemukko naye akiwulire mulumye. Naye yagamba nedda ekyo n'agaana. Tutunulira wano abaana be bwe baagendanga ne bacakala ne bakola bye bakoze. They had fun. Amen. Bible etugamba nti Job yabaweerangayo ekiweebwayo, yabasabiranga. He stood, he was able okulaba nga ayimirirawo ku lwa family ye. Such a person is fit to lead the church of God. Such a person is fit to lead the ministry. Era ministry, family eyo, that family will be able to stand in ministry. Amen. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo esobola okuyimirizaawo ministry. Awo kiki ngamba. Amen. Eyo mu examples katuveeyo tutandikira ku Job kwennyini. Family in ministry, what are we supposed to do as families? Amen. We ought to stand. We ought okubeera mu papasi ya Katonda gye yatondera family. Nga tuli mu buweereza mwe tuweerereza buli omu buli waaweerereza. Tuva mu families, yes, buli omu bw'aweerereza. We ought actually okutwala example ya Job. We ought okubeera nga tukyali ku nnono za Katonda ezatonzebwawo family. Tugambe at the back of God's mind mu kutonda family eno yayina ebigendererwa. Amen. Yayina ebigendererwa. Yatunulira okwagala, n'atunulira caring, n'atunulira help. Yalaba nga omusajja ono yeetaaga help, yalaba omusajja ono yeetaaga amufaako, yalaba omusajja ono yeetaaga companion, yalaba omusajja ono yeetaaga okwagala, yalaba bintu bingi. Amen. Nga eyo, those were the basis of that was the basis of the creation of this family. Amen. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. N'olwekyo naffe ekyo nga families kyetugwanira okukola mu buweereza, okulaba nga obuweereza bugenda mu maaso. The ministry of God, the ministry Mukama kye yayagala, the purpose of okulaba nti ensi ejjula abantu abali mu image ye. Ekyo kye tuteekeddwa okukola. We ought to be loyal, we ought to be humble, we ought to be faithful, we ought to be caring. Obuweereza okusobola okuyimirira. We ought to be helping. Amen. We ought to be compassionate for the ministry to grow. Otherwise, us as families, if we don't do that, ngambye broken families will lead to broken ministries. Amen. Families bwe tutatandika bwe tutyo, families tutabira na kwagala balala mu ministry as we are serving God and as we are serving others. Kwa tugambe ministry is serving God and serving others in love. Families bwe tutabira, if a family does not have love, the ministry will automatically collapse. Family erina okubanga n'okwagala. Family erina okubanga eri humble. Tulina okubanga tuli humble. Amen. We should be able to impact ministries mwe tuweerereza. Amen. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Otherwise they will collapse. Ekyokulabirako ekirala nga naatera okumaliriza, Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo, nga naatera okumaliriza ekyokulabirako ekirala nti family kyovulaba ekyawandikibwa kyetugambe nti omusajja tasobola kurulinga family ye. Katugambe nga family already eri broken, family abaana batamiivu, family amaka gennyini omwami n'omukyala baakyawagana dda.
obuweereza nabo bwekanga bumenyese era gy'otunuulire abasumba abasinga oba abaweereza ba Mukama bwe babeerako n'ekitateredde ogenda okulaba nga buli omu atandika kati oyo musumba kikyayogera oyo kikyagamba nga n'omukyala we yagenda nga kugamba batandika okubasongamu emimwa kikyoba osuubira ministry egenda kubeera etya CCPM begenda kubeera etya singa lead pastor tutandika okuwulira oluvuvuumo nti waliwo ko ebitateredde abantu obuweereza buba butandika okugwa so family mu ministry eri very vital because ministry starts from the family. The origin of ministry is family. Abantu bonna ng'obuweereza tebunayimirira batunuulira omusumba ono batunuulira family eno batunuulira families ezirimu musumba Jim ayimiridde atya muweereza gundi ayimiridde atya abaana bayimiridde batya. Amen. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Empisa ng'abaana b'abasumba bebafubutuka ebigambo ng'empisa tewali abasumba bennyini ng'ettima abaweereza bennyini ba ushers baani mu families zaffe nga fe abavaamu ebigambo ebitasaanidde. Do we really expect ministry to stand? Bantu bangi bajja kudduka bantu obuweereza bujja kugwa. Broken families lead to broken ministries. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Ng'angenda okumaliriza Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo era nga mmaliriza yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Apart from family Mukama gye yatonda nti the husband, the wife and the children. Amen. The husband, the wife and the children. Fenge kanisa. Fenga the Christians. Fenga abagoberera Kristo Yesu. We are also a family. We are a family by adoption. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. We are a family by adoption. Ate ffe tubeera family by adoption. Bintu bingi ebibabitukakatako okukola. We have to live a Christ-like life. Amen. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Tuli ku family in ministry. Ife ffennyini by adoption we are a family of God. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Bwe tuddukako olwono ndi mu kumaliriza bwe tudduka mu Romans 8 ndowooza 15 kiriwa Romans 8:15. Yes, kati ndi ku family ffe ngo tuvudde ku family ey'omwami n'omukyala n'abaana. Amen. Ife ng'ekkanisa nga ffe ffennyini we are a family. Amen. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. We are a family by adoption. Kyampaliriza okugenda okunoonyereza. Amen. A family must be nanoonyereza ebigambo bibiri household ne family nga mmaze okujjirwa ebyawandiikibwa bibiri nenjagala njawula ebigambo ebibiri bino. A household ne bangamba that this is a kangambe over either a group of people, okay, one or more people living together. Household. Yet a family is related by blood, marriage or adoption. Kesa nafunye ekyo ekigambo adoption ekyawandiikibwa ne kinzijira nti that means we are a family by adoption. We are adopted. Amen. Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. We are adopted by the grace of God. We are adopted. We have been welcomed into God's family, chosen and redeemed. Amen. We became family. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo. Romans 8:15 etugamba etya? Kale katandike ku 14. For as many are led by the Spirit of God, these are sons of God. Okay, verse 15. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption, by whom we cry out, Abba, Father. Verse 16. The Spirit himself bears witness with our spirit that we are children of God. And if children, then heirs. Heirs of God, and joint heirs with Christ. If indeed we suffer with him,
that we may also be glorified together. Amen. Yesu Christo. We are heirs. We are children of God. We were welcomed into the family of God by the precious blood of his son Jesus Christ. We were redeemed, we were chosen, we were adopted into the family of God. Twali twabula, twali twavaawo, twali twazikirira. But by the blood of his son Jesus Christ, we were adopted, we were redeemed back. We are welcomed into his family. Yebazibwe nnyo Yesu Kristo. Nesembyawo ekyawandikibwa in Ephesians 2:19. Ephesians 2:19 egamba etya ndyoke mpunzikire ddala. Ephesians 2:19 etugambye. But now therefore we are no longer strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and members of the household of God. Now therefore kati awe navuda okunonya ekigambo household and family oba byebimu. Household babeera wamu, bayinza okuba tebali related, abamu bayinza okuba related. Family, they are related. Kati ateffe we are both. We started as a family after being adopted. Amen. After being adopted, after being redeemed, after being welcomed into the family of God, now we are no longer strangers. We are in the household with other members of God. Amen. Then I'll pose a question. And then now we tuli family ya Katonda. Tuli baana be, we are heirs with Christ Jesus. Tuli baana be. And if we are his children, if we are his family, what are we required to do in the ministry? As we are serving God, ekigambo ministry kansoke nti jewo. As we are serving God and others, us as his family, us as his children who were adopted, what do we have to do in ministry? We have to display our Father's nature. We have to display our Father's image. Mweno ministry gye tulimu ngafa abaana be beyagula n'omusaayi gwe n'atukomyawo. We ought to display love to others as we serve our Father and as we serve others. We have to display love. We have to display humility. We have to display his peace. We have buli kyonna kye tukola. We have to display the character of God. That the earth may be filled with people that bear his image, because that was, and that is still his main will and purpose of creating a family. May God bless you. Christ Church of Prayer Ministry. Katusabe. Taata omusumba omulungi Yesu Kristo, tukusinza mukwano gwaffe, tugulumiza erinnya lye erisinga amannya gonna. Tukwebaziza nate olw'akawungezi ka leero, tukwebaziza olw'olunaku luno, tukwebaziza olw'ekigambo kyo ky'otaleseeyo naye n'okkiza tusobole okkiwulira olunaku lwa leero. Weebale ddala Omwoyo Omutukuvu. Nsabye Taata Kitange, byonna bye tuwulidde, byonna bye tusomye, ddala bireme kutuleka kye kimu, but let your word, O King of Glory, put an impact on our lives in the name of Jesus Christ. Let your word, O King of Glory, put an impact in ministry, put an impact in the family in the name of Jesus Christ. Ng'ekigambo kyo bwe kitatulase kye kimu ekya Christ life in single parents, in single life, nga bwe kitatulase kye kimu Mukama Katonda nge, n'ekigambo kyo Taata about family in ministry kireme kutuleka kye kimu, naye tukyusibwe, tulondewo okuweereza Katonda, tulondewo Taata Kitange okuweereza gwe wekka mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ekigendererwa kyo eky'okujjuza ensi eno n'abantu abakutya, n'abantu abakumanyi, n'abantu abakugulumiza kisobole okutuukirira mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ekitiibwa n'ettendo Yesu Kristo tubiyimusanga tubizza gy'oli. Amiina era amiina. Mukama abawe nnyo omukisa. Christ Church of Prayer Ministry. Amen.